nyina essanyu lingi nnyo abantu obwesigwa bwabagwamu naye kkooti y'e Masaka ekoze ekintu ekirungi kkooti y'e Masaka ekoze ekintu ekirungi ekoze omutima ogw'obuzadde neeraga ekintu ekituufu. Bosco katugende tumweziikire. Bano bonna abantu abali wano balese emirimu gyabwe. Abantu bavudde Soroti ya Arua, waliwo abasajja bavudde Sudaani. In fact weebali wano naye nga bali lwa mukwano gwa Bosco. Ffe tetuliwo lwa mukwano gwa mukazi kubanga omukazi tetukola ki tetumumanyi. Ffe tubadde tumanyi Bosco. Bosco nawe badde omusangira ng'abeera asimayiringa. Batuleke tuziike Bosco ewaabwe ku bijja by'abajjajjaabe. Bosco baatulaze abeewaabwe nti ayina ebifundikwa by'abajjajjaabe. Ayina ekifundiko kya kitaawe. Weyabayi nti wali abeera muki yabadde taata nannyini makaago abadde aliwo. Era we badde balina omussa. Naye kitukoze bulungi kitubadde tusuubira nga buli omu kyasabirira omulamuzi kyatuwadde. Era omulamuzi w'e Masaka tumwebaza. Ina bwofu butudde wano. Anti nfu butudde abantu abadde bateekawo embeera ez'ebigambo like nti okwagala okusoosowaza nti bagenda kujulira. Kino ekintu tekiri mu kujulira. Mukyala Bosco kino ekintu tekiri mu kujulira. Bw'obanga olina babuloga abakuli ku mabbali babuloka abafu tebabamu kubulokinga okisejulira tetubitegeera ffe tetubitegeera ffe katugende n'ekyo omulamuzi kyakoze eki gw'onoojulira nga ffe n'okuziika kwaggwa ffe tugenze mu kuziika era Bosco tugenda muziika nga muzira twewaddeyo nga bannamasaka ng'ababadde bawangala ne Bosco tuziike Bosco ng'omuzira ffe ababadde bagoberera Bosco ababadde bamulaba Bosco tabadde na tabbu n'abantu lwaki alemera ku nsi ng'alinga eyazza omusango naye nga mukazi we bino byonna yabireese. Abakyala mwenna tubakubiriza abali eyo agambye agenda kujulira. Abakyala mwenna tubabuulira abali eyo bannange mubeerengako n'ensonyi. Bw'obanga wakula mu maka agataliimu ddiini genda oba mu bapasita oba mu bafaaza oba mu bamaseeka bakusabire ofune eddiini mu mutima. Bakulekedde obugagga okaayanira ate omuntu eyafudde. Leka bali abafiiriddwa omuntu waabwe bamutwale bamuziike. Gwe tuli kulaba ku paati tungwazze mu by'obugagga eby'okkaayana. Omufu omukaayanira eby'obugagga obikaayanira. Omusajja teyazza musango okuzaalako bbali. Abasajja bonna balina okuzaalako ebbali. Kubanga bino byonna lwatuuseewo lwa mukazi gwe bayita Nalongo eyafuula Bosco Ssaalongo. Ekitali kibi okutali musango. Musajja buli bwabeera ne ssente ayongera okugaziwa. Okitegeera bakazi mmwe mwenna abali eyo mbalabula. Temudda ku basajja abandi bacunya ku baana b'abantu n'abasajja babazaala. Abasajja bali eyo bakubibwa emiggo kubanga balina ensonyi tebeeyogerako. Naye kino kyotulaze mu ka Bosco kiyinza n'okubanga kitulaga nti ne mu accident tewaliimu. Gwatana kutonyeza ku zigo oli wanna baki. Nofiirwa abaana babiri ng'olina n'omu ali ku oxygen ali obubi. Nofiirwa n'omusajja n'osiga ng'okyereega. Bino bya dduniya towereega. Towereeganga omulamuzi akulaze yakubuulirira nga tuyingira mu nsonga zino n'atutuuza n'atubuulirira. Naye gwe oli wanna baki ateekuba mu mutima essaawa nti ogenda kujulira. Bino bya bugagga balese buwumbi obwo bw'ojulira. No emirundi 10 muka Bosco bw'oba waliwo akuwabya genda otuule mu kasonda mu nnyumba yo ng'oli wekka oba genda otunula mundabirwamu yo genda mundabirwamu yo weerabe otegere ne mama Bosco kyabadde aliko. So nze mbadde nsaba mukazi gwe wummula bino tebiriimu kujulira ate we binaabaamu okujulira nja kuddanga ndi mulala. Nja kuddanga ndi mulala muka Bosco tomanyi nnyo kwogeza n'ojulira mu musango guno ogw'ekisiru gwe wataddeyo ng'olumya abantu abamalira obudde ojja kiraba. Nja kuddira Nalongo yakkiriziganyizza nakyo. Nalongo akkiriziganyiza okuziika bbaawe ekyalusowe kubanga ye gy'ayagala bbaawe yamulaga bwe bujjajjaffe ye kwalina okuziikibwa n'abaana be. Essebo.